otegeera ddi nti ekirooto kyo kimu kyogera ku musambwa gumu naye ng'omusambwa gumu mulimu ebyokumanya bikwata ku misambwa 4 oba 3. akati omusajja ono alina ekirooto era nga yaloose ekiswa naye nga kyameramu epaapaali. Eyawaddewo n'agamba nti tukisime. Bwe baakisimye ate munda ne basangayo engeri y'entaana. Ate mu ntaana omwo nga baga nti mwe mwaziikibwa taata. Kyokka taata oyo gwe bagamba waali mulamu. Wabula jjajja azaala taata oyo ye yabula. Akati ate ono yagenze okulaba nga buli omu akutte emmindi naye n'abuuza eyiye. Akati ekirooto kimpimpi bwe kityo nze nja kunnyonnyolamu bikulu. Kalooto kampi naye kagazi. Ekyewuunyisa akalooto okawulira kampimpi era olaba nga akanafu era abantu Lubaale ajja kubaluma nnyo. Anaategeera Lubaale ku nsi kuno simanyi. Kwekisooka Lubaale wakkolerera, wakwewaayo, wakutuuya n'okusobola okufuna amagezi. Naye omuntu ataakola, omuntu ateewaayo tajja kumanya lulimi lwa Lubaale. Ekituufu ekirooto kiba kimpi naye nga olina kuba ng'omanye olulimi lwa Lubaale nga kitegeeza ebyalo 10 naye nga kimpi. Kyova olaba nga abantu ensi abantu Lubaale alumye abantu b'ensi. Buli muntu yenna kati atambula ayogera yekka mu kkubo. Lwaki? Butamanya. Abamu bamanya ebirooto bye baloota biri ebyedda opposite. Abamu bamanya ebirooto bye baloota naloose biki. Abamu bamanya ebirooto by'endoto bandiko biki banaloose biki. Abamu ne bagezako kubanga bamanyimanyi ng'ate naye okubivuunula bikifuula nnenge. Abamu n'atambulako n'afuna amuvuunulira nga naye byavvuunula si byebyo. Kuba ekirooto buli omu ajja kugamba nkimanyi. Okitegedde kizibu okugamba nti ekirooto kinnemye. Kizibu. Omwana ne bw'aba yatandise eggulu okutambula era akugamba nti badde bagamba kino. Kati teri muntu aligamba kirooto nti ekyo sikisobola. Teri muntu aligamba kirooto nti ekyo nkinyonnyodde mu butuufu bwakyo. Bwe ekirooto kijjira mu buli ango nga buli omu akiraba mu buli ango kobe nga weesulise. Bwe ango mw'okirabira mw'okinyonnyolera. Teri muntu atalaba kirooto nti kituufu mu butuufu bwe buti. Oba weesulise oba totegeera oba tomanyi era oli wakuwa ekirooto era omuddamu. Kati kyekizibu ekiri ku Lubaale oyo ow'obubaka. Ekizibu ekiri ku Lubaale ow'obubaka omuntu n'owappi wano akusulika n'omumanya akutegeeza n'amanya ennyo akutegeeza n'atamanyi nnyo akutegeeza. Kyekizibu ekiri ku Lubaale oyo. Obuzibu bwe we buli so teyandibadde muzibu. Naye bye tuloota ne bye tuteeka mu nkola ebiseera ebisinga obungi si byebyo. Kakati ekirooto ky'ono omusajja muzzukulu wa Kisolo. Ekiswa Bwakabaka Ndawula. Ekiswa Bwakabaka Ndawula. Ennyumba y'obutonzi enkulu eya Kabaka Ndawula mwe mutudde obwakabaka bwe. Ekiswa. Omuti ogwamera mu kiswa ogw'eppaapaali. Paapa Kabaka bulamu. Ali Ndawula. Olulimi lwa Lubaale olutidde olutya. Okitegedde? Olulimi lwa Lubaale n'okulutaputa si kyangu. N'okusanga lutaputa si kyangu. Okitegedde? Ekiswa Bwakabaka bwa Ndawula. Eppaapaali lyamera mu kiswa. Paapa Kabaka bulamu. Ali Kabaka Ndawula. Owulira embaga? Okitegedde? Kale nno nga mwesesa nga mutwesesezaako mugende mweseseze muli. Okitegedde? Tekiniikisi ezibeera mu bubaka bwa Lubaale muzigireko enkoofiira ku mutwe. Tekiniikisi ate si buli omuntu asobola okutegeera tekiniikisi ezo. Era tugambye nti muntu omu yekka yazimanyi.
n'abalala basobola okuzimanya naye bazibu okugwako. Okitegedde? Tosobola gamba nti muntu omu yekka yasobola okumanya olulimi lwa Lubaale, nedda. Ogambe nti gundi ali Gindi yategeera ebya Lubaale, nedda. N'abalala babitegeera okubivunula n'okubitema n'okumanya sayansi wa Lubaale. Ne lwakuba nti okumufuna n'omugwako nga nasobola okutaputira ekyo omusambo gye gugamba si kyangu. Kiringa kutambula ku basawo, bonna bakolera emmandwa zoogerera balina embuga, naye okugwa kw'oyo anaakutereeza kyentegeeza ti si kyangu. Osobola okutambula abasawo 10 ng'owe 11 yagenda okubbulwa mu bunnya, yajja okusobola okukwata mu mpewo zo. Kati ne bino bwe biri. Okutaputa kwa Lubaale, omuntu ataputa, omuntu asobola okwogera olulimi lwa Lubaale weebali mu ggwanga wano, naye batono. Kubanga Lubaale ye muntu akuwa ebyokulabirako, n'akuloosa ekitooke, n'akuloosa ejjuuni, n'akuloosa ekikolo kya muwogo, n'akugamba bitegeeza ki. Naye ng'ebintu ebyo okubinnyonnyola kisobola okutwalira peegi z'empapula 3 nga bigazi. Buli kimu olina okukinnyonnyola n'engeri gy'okisimbulamu, okukitegeeza omulala n'okukitegeera. Kati omukulu ono aloose ekiswa nga kyameramu epaapaali. Tukugambye obubaka busobola okujja nga bwogera ku misambwa gya mirundi 4 naye ng'obubaka bwa mulundi gumu era nga bwogera ekintu kimu. Lubaale wa bano kabaka we ye kabaka Ndawula, kubanga akulaze nti ebintu byonna biri mu ye. Kabaka Ndawula. Era bano tebasobola kusamirira kabaka bulamu butereevu. Omukulu gwe balina okusamirira n'okuteerawo wali embuga ye Ndawula. Era oyinza okusanga mu Lubaale wa bano nga baliteekawo buteesi kyoto kya bulamu oba ekyoto kya kabaka bulamu, ng'embuga erifuga Lubaale wa bano yenna okutwaliza wamu kabaka Ndawula ne Mukasa, nga kabaka bulamu kkubo just. Kati bano kabaka bulamu lyekkubo okusobola okutuuka ku ebyo baloota, lyekkubo. Balina okusooka okumanya kabaka bulamu ne batuukiriza ensonga ze, ne balyoka batuuka mu bwakabaka bwawe bwennyini obwa Ndawula, nga Mukasa ali ku ntikka atudde akutta ekyeru, kubanga yakakasa buli nsonga, teri mulala. Era ye nannyini langi enjeru zonna ze mulaba, n'otunga ekkanzu ya kiwanika emmyufu n'oteekako ewuzi enjeru, n'otunga ekkanzu ya kabaka bulamu enzirugavu n'oteekako akaba akeeru, buli kimu ye nannyini kitangaala yakikonamu sitampu, kyatakkiriza tekivaamu kizikiza. Okitegedde? Kakati ekiswa oyo ye mukamawo kabaka Ndawula yakwambala obukanzu, era ge maanyi amakulu mu luggya lw'ewammwe. Ekiswa kyameramu epaapaali, kitegeeza nti ekiswa bwe bwakabaka bwammwe. Epaapaali biri mu kiswa. Paapa ali, paapa Mukatuliki, ali Musiraamu. Oba ofuna abaana 2 Ndawula yasiramuka, bulamu n'agaana. Twabagamba emisambwa si gyammwe wano mu Buganda, ekyo no tusiba tukyogera. Obuwangwa n'ennono buli nsi yonna, wabula twawula nsinza n'enjatula. Bino bye mulaba tugamba nti ono Walumbe e Bulaaya alina bw'ayitibwa gy'ali. Bwe mulaba tugamba wano nti amayembe e Bulaaya galinayo gayitibwa oba e Rwanda oba e Congo oba Abarundi oba e Tanzania oba e Kenya, ensi zonna teriiwo maanyi gatalina basirikale. Era nga bw'olaba gavumenti ya Amerika bw'erina amagye, gavumenti ya Uganda erina amagye. Amagye ge mayembe. Bw'olaba ebyensi bwe bitambula n'ebyobutalabika bwe bitambula, ky'olaba wano mu mpewo kyekiri ne Vatican, kyekiri ne mu Amerika. Okitegedde? Empewo oba obutalabika buli nsi zirinako abakuumi, zirina amagye, zirina abasirikale. Empewo enkulu kati ffe wano ge tuyita amayembe. Abatanzania bayita amajini, Abarundi bayita ebiteega. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo ffe tugayita amayembe. Bw'onoogenda mu Amerika ng'eroga nti amayembe bagamanyi, bw'onoogenda e Burundi ng'oga nti amayembe bagamanyi. Buli ggwanga n'ebyalyo, buli ggwanga mu buwangire bwalyo, buli ggwanga sinzizaamu ekyo ky'oteekeddwa okusinzizaamu ekyakuzaala.
nekikulera nekikuza. Tobuukabuuka na bintu byansi, tokopperera. Sinza bunsinza yammwe. Obuwangwa n'ennono obuwangwa bwo mu ggwanga lyo, mu nnono gye mwanonoolezangamu okuva mu bajjajja bo okutuuka ku mulembe guno. Bw'olisuula ennono oliba ofuuse musiru, oliba ofuuse kireebereebe, oliba tokyalina sayidi, oliba weeganya ekika kyo. Bw'olibuukabuuka nabo obuukabuuka n'amadiini gali kuyamba ki? Okitegedde? Ate osudde jjajjaawo, obisudde mu guluko, ogenze n'ensi, oliyambibwa otya? So tomanyi nti era bw'onoofa bajja kukuzza era kataka k'ekika, si bubuyabuya. Okitegedde? Genda bakuziike yeeyo mu bulokole. Lama bakuziike, todda wammwe, kubanga mubuliwo mu bulamu badde weegaanawo. Obali toyagala kujja n'emikolo tojja, n'enkiiko tojja. Kale ne bw'ofa gamba temunzizangayo, weeyawulire ddala ofe nno olabe emiggo. Okitegedde? Kakati abaana babiri, ndawulo olubereberye, ekyo kye mulaba nti emizikiti giriko omwezi, emunyeenyi. Kabonero ka Kabaka Ndawula yakka nga Ssemwezi, yakka nga munyeenyi, lwe lubereberye. Okitegedde? Akati bwakka kati Ndawula Kabaka bulamu, emisambwa gyonna amadiini amalala gaatula zimalayika, enjo, biki, ffe twatula misambwa, bajjajjaffe bafa, egyo mizimu, emyoyo, biki. Yali munyeenyi, ye Ssemwezi, ate akabonero kalaba ne ku mizikiti. Kati noddamu n'oleekaana n'ensi. Olw'okuba bo baddira obuwangwa bwabwe ne babutuleetamu, batuufu, eddiini yaabwe entuufu ey'Abawarabu, naye si wano, eri ewaabwe. Naffe tulina engeri gye twamanyaamu Ndawula. Yali munyeenyi, ye Ssemwezi. Eddiini erina kubeera eri gye baatula Allah. Allah ggwanga, Allah si lulimi lwa Katonda. Abantu abasinga babuyabuya mwattu. Oli bw'asoma Oluwarabu n'asoma Allah subhanahu wa ta'ala, Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aba amanyi lwe lulimi lwa Katonda lwe yassa. Kumbe nalwo eri mu ggwanga mwe luva, nalwo lusawutinga ng'Oluganda. Kati olaba onafuya olulimi lwo nti lwa kisiru, Oluganda lwa kisiru, era notandika Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar. Kyokka nga nawe osobola okugamba Mukama Katonda nkwatirako, Mukama Katonda nkwatirako, Mukama Katonda nkwatirako, Mukama Katonda nkwatirako. Kati gwe n'onafuya olulimi lwo, ekitegeeza olulimi lwo teruwulirwa Katonda. Olulimi lwo lunafuyiza, osudde ennono n'obuwangwa ly'eggwanga, obisudde, ogambye Oluganda Katonda taluwulira. Kenjogere mu Luwarabu. Oluwarabu paati ovu olulimi mu nsi eyo, ngera bw'owulira Oluganda. Oli agambye, addidde oli Muganda agambye olulimi lwo luzikeko olumbugu, saba mu lwaffe, oba otegeera. Era lwe lulimi lw'eggwanga eryo, si lwe lulimi lwa Katonda, lulimi lw'abantu abo, eggwanga lyabwe. Era lwe boogera, lwe bawuliziganyaamu, ne mukkiriza omuntu okuva eri n'akufugira ewuwo. Muntu najja n'akufugira ewuwo n'olulimi lwo n'alukusuuza, n'agamba bw'oyogera olulimi lwange ojja kuba owuliziganya ne Katonda, oba otegeera. Bw'oyogera olulimi lwange ojja kuba owuliziganya ne Katonda. Aba takufuze, aba takutaddemu nkwawa, aba takutaddemu kakutiya n'akasibako waggulu. Toba nseenene. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Okitegedde? Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Okitegedde? Naawe osobola okusinzira mu lulimi lwo oga nti Katonda wange, saasira abaana bo bano, obwana bwenzadde, saasira amaka gange gafune emirembe, mu lulimi lwo. Eteeza waliwo ennimi ezitawulirwa Mukama Katonda. Olina alowooza nti bw'onoolya olulimi, bw'onookweka olulimi, bw'onooyogera bye batawulira ojja kuba wa kitiibwa, ojja kuba wa ttendo. Oli n'azimba ng'asaala olw'okuba kyosiza olulimi. Okitegedde?
kale nno abantu balina okubeera abantu nga bategeera bulungi nti Oluganda buli omu mu ggwanga yali awulirwa olubereberye, buli omu mu ggwanga yali awulirwa. Katonda awulira buli muntu we gwe yatonda. Dunda Ndiiso Ddene, Dunda Namugereka Kiwa Mirembe awulira buli muntu gwe yatonda. Okitegedde? Kakati amadiini, obuwangwa n'ennono, part of ddiini, part of nsinza, buli ggwanga mu buwangire bwalyo. Kakati Abawarabu batuufu gye basinziza, batuufu. Okitegedde? Kuba n'akabonero ku mizikiti tukalaba. Naye buwangwa eri ewaabwe, naffe buwangwa eno ewaffe, n'Abavatikaano nabo buwangwa eri ewaabwe. Kakati Kabaka Bulamu yaloosa abantu emisaalaba, yaloosa abantu amacaaki, ng'oli mu caaki biki biki, atakuloosa emizikiti Kabaka andawula. Kyeki nti emizikiti mituufu, amacaaki matuufu, niye si wano ku ttaka lyammwe. Abalaga nti ne bali kibasinza kituufu, kati oyinza okukeera ku makya n'ogenda n'otemula faaza ng'oli wampewo, Lubaale n'atakutta. Ekitegeeza nti bonna baana ba Katonda. Njagala okere ng'oli wampewo ogambe kale Abakatuliki Katonda tabamanyi, Lubaale tabamanyi, biki biki, baasiruwala biki, ogenda omutemeko omutwe. Ng'oli wampewo, oli wa Lubaale, ogenda osanga effaaza omuwenyula ekibooko. Kati ye Lubaale mbutalabika abagamba muli ba Luganda. Lwakuba ye Lubaale akugamba nti buli mbuzi ku nkondo yaayo. Tabagamba kwewalana, kweyiganya, kwetta, kwetulugunya. Muli ba Luganda mwenna mwenkanankana maaso ga Mukama Katonda, wabula buli omu ali mu nsinza ye. Kati Lubaale n'amala n'asekerera abantu abali mu caaki. Nagala kati oba ate bano bali ku kiwano, bali bazungu be babireeta, mubireke bagende basinzize buzungu. Naye nga tagambye nti bifu. Wabula Lubaale n'asekerera nnyo abantu abasuddewo ebyekika ne bagenda ne bapaala ne bye baaleeta obuleesi. Okubireeta obuleesi naffe okubigula bifuuke byaffe wano tubifuule ennono zaffe. Kyekinyiiza Lubaale n'atusekerera nnyo n'akinagguka. Oba munkwata bulungi. Naye okugamba nti bifu ekyo Lubaale takyogera. Wabula Lubaale kimunyiiza kubituleetamu. Lubaale akimanyi nti eri ewaabwe zennono zaabwe. Era Lubaale tasobola kugamba nti bifu. Wabula Lubaale kimunyiiza be bantu okusuulawo ennono yaabwe ne bagenda basenge watali waabwe, ne bagulumiza ebitali byabwe era ne babikulaakulanya ng'ebyabwe byasirikka. Obuwarabu butuufu. Ekinyiiza Lubaale atuuka tusekerere kwe kugenda ng'omuntu asinza by'atamanyi, oli n'alowooza nti okukyusa olulimi n'oga nti Allah Katonda lwakumanya, nti ate mu Luganda lwo motosobola kusabira mu kintu kifaanaganako bwe kityo. So nga n'eri ewaabwe kituufu, zennono zaabwe si zennono zaffe, zennono zaabwe. Kale n'ensinza ze zimu, ffenna tunoonya Mukama Katonda, bamalayika tusinza be bamu, naye buli mbuzi yandibadde ku nkondo yaayo. Buli ggwanga balirekera ebyalyo. Tekikyandibadde kirungi kuliyingirira. Buganda ebe Buganda, Rwanda ebe Rwanda, Kongo ebe Kongo, Amerika ebe Amerika, Buwarabu bwebe Buwarabu. Okitegedde? Totuwa kyammwe tetukyagala, tuleke ffekka. Abantu abasooka baali babuyabuya. Awo yatula bwatuzi nti ndeka nzekka, nange neesobola ndeka nzekka. Naye baali babuyabuya, babaleeteranga ekibiriiti ne baloba. Baali boozesa mpiki, babaleeteranga sabbuuni ne baloba. Ate nno okumanya omuntu wa wano mu buyabuya. Era omuti omuyiki gwaleetebwa mu Falansa. Okitegedde? Omwaka ogwo gwali gwa 1700. Omufalansa, omuti ogwo omuyiki gwaleetebwa Bafalansa mu 1700. Omuti omuyiki era Omufalansa n'aleeta wano amagezigezi n'alaga nti empiki ezo zivaamu ebyovu. Era ng'olaba nti bajjajjaffe babayiiza buyiiyiza ng'embuzi. Buli kintu kyonna ky'olaba wano. Omuti omuyiki si gwa wano, si muti gwa wano gunnansangwa, wano ewaffe mu Afirika. Omuti omuyiki gwava Bufalansa. Mwaka gwali gwa 1800. Kale nno abantu babuuza oba ate onaabijjawa. Abamu nno balowooza mbu nina we mbisoma. Okwo si kulaba kwennyini. Kakati katudde ku mulamwa. Akati awo
ate nno abantu baagala ebyafaayo kati bagamba yandigenze maaso pumbaavu. Akati omukyalo ono yagambye ekiswa kyameramu epaapaali Kabaka Ndawula abadde akukuba mwenso. Epaapaali bwa Ssaalongo obutudde mu bubiri, Kabaka Bulamu ne Kabaka Ndawula. Paapa aba Mukatuliki ali Musiraamu. Bwe Bwakabaka bwa mirundi ebiri obutudde mu kintu ekimu. Okitegedde? Ekiswa ne muteesa mu kisime ne musangamu entaana. Nze kikyo kye nkugambye. Taata nga yafa dda. Taata ye Kabaka Bulamu. Ekitegeeza nti wammwe Kabaka Ndawula y'alina omweso gwammwe. Mumanye Kabaka Ndawula ababotolera ebyama by'alina. Kubanga ekiswa bwa Kabaka bwa Ndawula entaana eri wansi ate ne paapaali lyamera mu kyo. Okitegedde lyamera mu kyo. Munoonye Ndawula nga bwe musobola. Munoonye Kabaka Ndawula nga bwe musobola. Mutabaale mufune okumanya n'okutegeera. Mugobere obubaka bwe mufuna. Kabaka Ndawula asobole okusosootola oba okubikkula okubanjululiza ebyama ebyo. Ekiswa kye kyameramu epaapaali. Epaapaali tuli kunnyonnyodde. Ekiswa kye kirimu entaana ya taata yafa edda. Okitegedde? Kyokka mbuliwo taata waali mulamu. Kati ky'oba olina okumanya tebagamba ono taata wo mulamu. Taata Kabaka Bulamu. Lye paapaali eryameramu paapa lye linnya erisooka, ali lye lisembayo. Paapa Mukatuliki ali Musiraamu. Paapa lye linnya erisoose, ali lye lisembayo. Tiza Kabaka Bulamu ky'olina okusooka n'osembyayo Kabaka Ndawula. Waggulu ku ntikka aliyo ne Mukasa. Okitegedde? So noonya Kabaka Ndawula obeeko by'omuwa. Genda ku kiswa ewali ekiswa mu mbuga yonna oba olubiri lwonna nga lulimu ekiswa. Obikke engoye olwa green n'olweru. Ogabulewo amata n'amagi, entungo n'obulo, omuzigo. Okitegedde? Kabaka Ndawula asobole okukuggulirawo ebyama otambuze ensonga za bulamu. Kubanga bulamu ly'ekkubo ly'olina okuyitamu y'alina okusooka olyoke otambuze ensonga z'abakulu bonna bajjajjaabo. Just Kabaka Ndawula akubanja okugenda okubaako by'omuwa akuwa ebyama bye. Era mu bubwe entaana mweri kyekiswa. Entaana erimu taata wammwe yafa dda. Kyokka taata wammwe oyo ye Sezzimu. Bw'olaba taata wammwe oyo nga babadde basima entaana ne bamusangamu, kitegeeza nti emizimu gigenda kusituka, gigenda kuteebwa. Ze mmindi ze mbadde mukutte taaba aba wa mizimu. Emizimu gy'eminyi gya taaba emikulu. Emisambwa okunywa taaba gikijja ku mizimu. Emisambwa tegyanyonga taaba. Taaba n'emmindi standi zifo ku muzimu. Okitegedde? Omuzimu gwe gunnannyini taaba, gwe gunnannyini ttaba, gwe gunnannyini mmindi. Kati emmindi zonna n'ez'enjawulo zonna z'olaba ya Kiwanuka, ya Nakayima yaani, ya Kaliisa yaani. Emizimu gye gyavaako emisambwa okunywa taaba. Kubanga taaba si mubi. Taaba wa mizimu si wa misambwa. Ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyo, kyokka emisambwa ginywa taaba. Kiwanuka akusaba emindi ye, gundi akusaba emindi ye, gundi akusaba emindi ye, gundi akusaba emindi ye. Ye connection eriwo yokka wakati wa gavumenti y'emisambwa n'emizimu. Connection taaba oyo. Okitegedde? Ate nno bo abasese tebali ku taaba. Abasese bo tebatera kunywa taaba. Era bw'osanga omuntu nga Lubaale akkalidde bulungi nga musese, oluusi taaba bamugaana n'atanywa taaba. Naye nga taaba lwe lumu ku lujegere olugattaganyi lwa zi gavumenti zombi. Kansubire nti otegedde bulungi nnyabo. Kabaka akubanja okumubikka y'entaana eri gy'olabye basima, obanja okubikka Kabaka Ndawula, obanjibwa okutambuza ensonga za Kabaka Bulamu, osobola okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo. Ate n'okwambaza omuzimu obanjibwa n'emmindi ez'enjawulo ziringa nnya. Z'emmindi z'olabye bafuuwa. Emmindi ya Kabaka Ndawula, emmindi y'omuzimu, emmindi ya Kiwanuka, emmindi ya Ddungu. Kitegedde? Emmindi zikubanjibwa ezo okugula
okufuuwangako. Nkikugambye nkikulagudde oyinza okuba tonywanga kutaaba nolaba nti oli wa lugezigezi n'amalala. Naye ffenna bwe twasanganga abanywa taaba twabagobanga emisinde, twabakubanga, titwamanyanga binaddako mu maaso. N'olwekyo buno bulinga bulaguzi, bulinga balanzi. N'olwekyo tulanze bulanzi, tulagudde bulaguzi. Tukugambye nti genda ogigule naye nga tukugambye ekijja mu maaso. Ky'olyewuunya n'ogamba omusajja yayogeranga ng'asaaga, ne kati ndi ku mmindi gye nnywa. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.